oluvanyuma lw'omuyimbi Moze Radio okuyibwa mu bbaala emu ku luguudo lw'Entebbe n'atuuka n'okufa ng'ono kigambibwa nti yakubibwa omu ku bakanyama mu bbaala eno. Olwaleero omuduumizi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano ayise olukiiko lwa bannannyini mabbaala mu ggwanga babeeko ne bakkaanya ku ngeri y'okutambuzaamu emirimu gyabwe. Mu lukiiko luno omuduumizi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Frank Mwesigwa mwasinze n'ategeeza nga bwe bataddewo amateeka agalina okugobebwa bannannyini mabbaala basobole okweyagalira mulimu gwabwe. Waliwo obunafu bannannyini ekisooka twagala profiling ababawunsaz oba abakozi abakolera mu kifo ekyo. Ekyokubiri twagala tumuweze okukebera omuntu nga tannayingira mu kifo ekyo mumukebede olaba nti teri muntu yenna asobola kuyingira muneemu obolusi n'ebirala ebiso n'ebintu ebirala. Ekyokusatu tubadde tubasaba nti bateekeko kamera kubanga kamera olusi zitaasa kwa menyi w'amateeka kuyingira mu kitundu ekyo naye bwe babayingiddeko tukiyamba ku investigation okumanyi ani yayingira mu kitundu so. Ono yategeeza nga poliisi bw'egenda okwongera amaanyi mu bikwekweto byayo esobole okumalawo embeera y'omumenyi w'amateeka mu ggwanga. Nakutongoza ebikwekweto mu Kampala yonna kulaba nti tuwanyisa bakifeesi kubanga wakyalimu ebifo bitini ogenda ebakuwulira bakifeesi naye tugenda kutongoza ebikwekweto ate nkimanyi weeks bbiri bakifeesi abo bangi tujja kubanga tubakuwulira. Mu lukiiko luno bananyini mabbaala ag'enjawulo batotodde ebimu ku bizibu bafuna mu kiseera nga bakola emirimu gyabwe. Ennaku zino baabasidde eno waliwo abavubuka batotolwa bakifeesi abakasitoma bavaba abakubatamidde badde waka ogenda okulaba kuba emumi babajjako amasimu kajazi nsaba mutuyambi enkya baba balize babagambe at least they inform us kuba obuzibu bujja fena fena tufuna challenge boba ofunye obuzibu contact the management saba polisi egane kosa complaint preventer in case kasakitinze nti omuntu ayingidde oba mu bbaala oluvannyuma lw'okusisinkana bannannyini mabbaala poliisi etegeeza nga bw'egenda okusisinkana abayimbi mu kaweefube w'okumalawo ebikolwa by'obutakwatagana ebiriwo ensangi zino. Posiano Mukibi, BBS Gambuuze.